Olubereberye Ssuula 34 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo Dina omuwala wa Leeya bwe yazaalira Yakobo n'agenda okukyalira abawala ba Kanani. Sekemu omwana wa Kamoli Omukiivi omukulu w'ensi n'amulaba n'amutwala lwampaka n'amusobyako, omutima gwe ne gwegatta ne Dina muwala wa Yakobo n'amwagala nnyo n'ayogera naye n'ekisa. Sekemu n'agamba kitaawe Kamoli nti, mpasizza omuwala oyo. Yakobo n'awulira nga Sekemu yasobya ku Dina muwala we, naye kubanga batabani be baali n'ensolo ze mu ddundiro n'asirika okutuusa lwe badda. Kamoli kitaawe wa Sekemu n'afuluma eri Yakobo okuteesa naye. Batabani ba Yakobo ne bakomawo nga bava mu ddundiro. Ne bawulira ne banakuwaala ne basunguwala nnyo kubanga Sekemu yali akoze ekyomuzizo mu Bayisirayiri bwe yasobya ku muwala wa Yakobo ekitagwanira kukola. Kamoli n'ayogera nabo nti, mutabani wange Sekemu ayagala kuwasa muwala wammwe. Mbeegayiridde mumumuwa muwase, era mufumbiriganwe naffe, mutuwenga bawala bammwe era muwasenga mmwe bawala baffe. Munaabeeranga wamu naffe mu nsi yaffe, munaabeeranga we mwagala, musuubulirenga muno, mwefunire ebintu. Sekemu n'agamba kitaawe wa Dina ne bannyina nti, singa ndabye ekisa mu maaso gammwe, kyonna kye munaasalira n'akibawa. Ebintu eby'obuko n'ebirabo bye munaasalira ne bwe bineekanawo obungi n'abibawa kasita munampa omuwala okumuwasa. Abaana ba Yakobo ne baddamu Sekemu ne Kamoli kitaawe nga bakuusa, kubanga yali akwagwawazizza Dina mwannyinaabwe. Ne babagamba nti, tetuyinza kukola kino okubawa mwannyinaffe omusajja atali mukomole, kubanga ekyo kyandibadde kya nsonyi gye tuli. Tunaabakkiriza lwa kino kyokka, bwe munakkiriza okuba nga ffe buli musajja mummwe akomolebwenga. Olwo tunaabawanga abawala baffe, naffe tunaawasanga abawala bammwe, naffe tunaatuulanga wamu nammwe, era tulifuuka ggwanga limu. Naye bwe mutaatuwulire okukomolebwa, olwo tunaatwala omuwala waffe ne tugenda. Ebigambo byabwe ne bisanyusa Kamoli ne mutabani we Sekemu. Omuvubuka n'atalwawo okukola ekyo kubanga yayagala nnyo omuwala wa Yakobo. Omuvubuka oyo yalina ekitiibwa okusinga abalala bonna ab'omu nnyumba ya kitaawe. Ne bajja mu wankaaki w'ekibuga kyabwe ne bateesa n'abasajja ab'omu kibuga kyabwe nga boogera nti, abasajja abo tebaagala kutulwanyisa. Tubaleke babeerenga mu nsi eno wamu naffe era basubulirengamu kubanga ensi nga zeekimala. Ffe tuwasenga abawala baabwe era nabo tubawenga abawala baffe. Endagaano eno yokka yejja okubakkirizisa abasajja abo okutuula awamu naffe, okufuuka eggwanga erimu naffe, singa buli musajja mufa anaakomolebwanga nga bo bwe baakomolebwa. Ente zaabwe n'ebintu byabwe n'ensolo zaabwe zonna tebiriba byaffe, kale tukkiriziganye nabo batuulenga naffe. Abasajja bonna abaali mu wankaaki w'ekibuga ne bakkiriza ebya Kamoli ne Sekemu mutabani we. Buli musajja n'akomolebwa. Awo olwatuuka ku lunaku olwokusatu, bwe baali nga balumwa ebiwundu, batabani ba Yakobo babiri, Simyoni ne Leevi, bannyina Dina, ne bakwata ebitala byabwe ne bazindukiriza ekibuga ne batta abasajja bonna. Ne battiramu Kamoli ne mutabani we Sekemu, ne bajja Dina mu nnyumba ya Sekemu, ne bavaayo. Batabani ba Yakobo abalala ne basanga nga babasse, ne banyaga eby'omu kibuga nga beesasuza olwa mwannyinaabwe gwe baagwagwawaza. Baanyaga endiga, embuzi n'endogoyi zaabwe n'ebintu byonna ebyali mu kibuga n'ebyali mu nnimiro, n'obugagga bwabwe bwonna n'abaana baabwe bonna abato n'abakazi baabwe, ne babasiba nga babanyaga, ne byonna ebyali mu nnyumba. Yakobo n'agamba Simyoni ne Leevi nti, mundeetedde omutawaana okunkyayisa mu Bakanani ne mu Baperezi. Nina abantu batono, kale singa bali bonna balyekuŋŋaanya ne bannumba, balisaanyaawo ennyumba yange yonna. Naye bo ne baddamu, yakola kirungi okuyisa mwannyinaffe ng'omwenzi.